Manager waffe, okusooka nze Rema okwange kwebaza. Ekisooka, waliwo embeera nali mpita, waliwo akawala akankyawa eyo nga mbaza okukawasa, nenfuna depression. Depression nakakiyiga nze, ffe ab'e Masaka tumanyi ennaku ennuma, naye Rema yanziza ebbali nambuuliriramu awo nenzira engulu, yambuza ki nonkwatamu awo. Ekyokubiri, bwe nali ntandika okuyimba, ng'era Aziz ani, Spice. Spice, nali muto nnyo nga ng'olaba Rema. Maama nangamba, naye lwaki tobanga ki, tobanga banno ba Rema? So twali baana bato nnyo. Webale nnyo. Anyway, kyokka naze kwogera, temwatuwadde speech, kasi sina kituufu kyenjogera, but Rema, nkwebaza okuwa to sustain, okusigala ng'oyimba. Mbadde nyumya n'Azizi, omuntu bw'ayimbira emyaka 10, most times abantu abaagala mupya, naye okusigala ng'okutta ettabaaza eyo nga tezikidde, ndowooza ekyo kyo Katonda yeebazibwe. Ekyokubiri, siri muntu wa simu nnyo. Esimu yange ogiraba, somehow esimu gye nnyina kuliko nga nkufollowing oba ntya simanyi, naye neebaza bafaani ba Rema. Rema ateekayo ekifaananyi, over 10,000 people in or 8,000 on Instagram, bafaani bo baddala. Bafaani ba Rema, mwebale nnyo. Ekirala, njagala kwebaza, we nali nyimbye akayimba kange mpangira akawala ako, twakwambaza uniform n'obeera akawala ako. Akasembayo, ndowooza nyina obugambo bwe nawandiise, Rema, kamukuyimbire ku mutima. Bugamba, sijjako wakwebaza nze byenfunye, Mukama ondabiridde nnyo, kitange Mukama nsiimye. Nzaani atunula bwe nti nentuuza abanene? Nze gwe baagobanga fiize wataali na nnusu. So baalugera Abaganda, sosolye bw'atafa atuuka kulyengedde. Mukama nkirabye, baliwo abajjawo amadaala mbu tuleme okufuna, gwe n'otulondayo bw'oti n'otusaza ekkubo. Baatusuulira amaggwa mu makubo tuleme okusala, n'ojja ng'ojja otutaasa tuutunusewo. Ffe twali mu mpale ndebede, you a winner. Thank you, Rema. 23rd, I wish you the best. Bane bannamawulire, munkubireko mu ngalo. What a speech! Esaala nagisabye. Manager, webale nnyo. Etable ngenda gigula. Spice, otadde mu kintu saakibaze, naye I'm going to buy you a table, to buy a table for 3 million nange to support you. Thank you, Raymond. Amanyi n'okujjako ewaka ne ba B2C ne tuzanya ludo. Era njagala kwebaza dokita nti nze akuneesigisa, akuleka n'ojjeeka. Kyogamba abalala takkiriza? Gezaako. Aziza ayagala kuzannyamu ludo awo mpolampola. Azizi si nnyo. Tumuleke. Thank you, Rema. Webale nti oyambala bulungi, webale nti abaana abawala bakuyigira. Nkubye nnyo, tewali ayambala bubi, buli muntu ayambala bulungi ku bantu, ku bafaani be. So thank you, Rema. Abaana abato, they learn from you, you inspire them. Oba oli Christian oba oli tali Christian, enyimba zo teziwemula. Zijukira nasanga Chameleone nanga, "Pastor, sina luyimba luwemula." Kulwaki? Abaana bakuze, omwana ayinza okubuuza, "Daddy, wali otegeeza kyawo?" So webale nnyo kuwagala abantu. I'm sure your show, so many Christians will come to support you because you represent, you kwegagwe tososola, all sides gyoli. Era nange mpita abaana bakatonda, Rema ayambala bulungi, Rema tawemula, Rema ayimba bulungi. Webale nnyo. Nga 23 tubeerewo ne Masaka eyo gyenva ewaffe, naye mubeereyo, tubeereyo manyi. Mwebale nnyo. Bwe naasukka wano nja kwonoona bwonoonyi. Daaga, webale tubeererawo.